Ateyo government ya Britain oba eye bungereza chadachi eganye jeno Yoweri Tibwabura Museveni okusalayo oluvanyuma lwembera egenda maso ku PROJOURN media na gamba kumukutu subscribinga gwe omupya on liking a video no onyigena kadet sobolo kubanga ate tweyongera yo endowoza yo ojajire ka mu comment section tusobolo kubanga ate kumukutu fena tubera ko ngabuli jo Qatar Jordan Saudi Arabia Britain, Uganda, Sudan, Oman, tubagamba moli big nyo, mwebali kubanga te kumukutu kwe moli nsonga za maulire. Edobu takuluisa, maulire genkulete de, gegomukulu jeno Yoweri Tibwabura Museveni. Chadachi, olunaku olwegulo yabade, ino kweteka mudene agende munsi ye bungereza, oba jite Britain. Jeno Museveni, mwatunga abantube, abamusoseyo omwabadde omukulu amanyiddwa nga tayebwa n'abakulu abalala abasokayo okubanga bateekateeka embeera y'omukulu jagenda okubanga atukiramu wali mu ggwanga erya Britain na ye bamusindikidde ekipapula kibakuntumye anga baka mutema timwatu kitufu yagala kujja mu nsi ya fe Britain na ekyo ino manya tetugenda kuwa security yonna tetugenda kugarantinga oba kwashuwaringa kyogenda kuba n'obukumi obumala ng'otuuse mu nsi eno era ojja kuba wefaako weka olw'ensonga nti tukyayina bingi bye tukwasaganya omuli n'okufa kwa n'abakyala wa Bungereza omukyala oyo Queen Elizabeth ekintu kino jeno Museveni yagenze okitunulamu ate mwatu ngalaba chinza omuletera obulabe atenga n'abaana ab'ekibiina kya NUP oba kiyite People Power kyaddaaki nabo babadde bategese okwekwalaka saluvo okwaya oba kiyite demonstration eri makunale nga besunze omukulu ono watuukira mu line eggwanga bagenda sumulula kye bayita demonstration ku streets za Bungereza ate mwatu embeera eyongere okubanga egagira ddala omukulu ono bagezeza ko omutangira okubanga ate agenda yo ate naye ne kibanga ate kyamukoledde kubanga abakulinyayo ekisoka abadde agenda kuba tayina security ate ekyokubiri babadde bagenda kola demonstration eri luvo okwaya eyandimuletedde obuzibu ngate ali ku mawanga kale zensonga eziva saidi zeyo government yo ya mwadvise nsene mugamba jeno Museveni mwatu tutawana okujja mu nseno eya UK kubanga tojja kuchagala ngo tuseyo likinga commentinga endowooza yo wano kumukutu ogwa PROJOURN media era o subscribing game.